Speaker Walshi Kolwa Buganda, Katikiro, Nomyuka wa Katikira Soka, Nomyuka wa Speaker, Baby Tiwa, Ba Minister, Basawa Saja Kabaka, Na Baby Tiwa, Bachise Mruchiko, Basawa Neba Nyabo. Nyimiride, Mruchiko Luno Kwanjula, n'okwanjula Obuganda embalira y'ebyensimbi ey'Obwakabaka eya 2019-2022 mu ngeri y'emu njja kuwa lipoota mu bufunze ku mbalirira y'ebyensimbi eyakagwako 2018-2019. Oweekitiibwa Speaker Masomoji ya wakatikiro ne kabineti gy'akulembera obuvunaanyizibwa okulema empenda ez'okutwala nnyaffe Buganda mu maaso nga tukola ebyo ebireetawo enkyukakyuka z'omugundu mu bukulembeze wamu ne mu mbeera z'abantu ba Ssaabasajja. Kawafube ono atuyambye ennyo okukyusa embeera y'okwekubagiza yali ebuutukidde abantu ba Buganda. Amaanyi n'ebirowoozo ne biziwa mu bantu okukola ennyo okusobola okwekulaakulanya ekituyambye ennyo mu kulinnyisa ekitiibwa ky'Obwakabaka bwaffe. Ekyenkiza ennyo ekiganyuddwa mu bukulembeze buno kwe kuba nti abantu baffe bazzeemu okwekkiririzaamu wamu n'okukyusa endowooza yaabwe eri ensi yaabwe Buganda. Buganda eyeegombesa yeyerimu abantu nga buli muntu wa Buganda asobola okwetuusaako obujjanjabi obulungi ate bw'asobola okusasulira abalimi n'abalunzi nga beenyumiriza mu nnyingiza yaabwe okuvamu ebyo bye bakola so nga n'abavubuka n'abakyala omukisa okwenyigira mu nteekateeka z'enkulaakulana mwebali. Buganda erina obusobozi okukola ku nsonga eziruma abantu baayo ezisinga obungi. Oweekitiibwa Speaker, omwaka gwe tumazeeko twali tujaguza emyaka 25 bweddu nga nnyini nsi eno Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II atudde ku Namulondo songa ateera gwe gubadde omwaka ogusooka mu nteekateeka Namutaayika eya 2018-2023 ng'eteekebwa mu nkola. Nfunye omukisa kusinkana abaami ba Ssaabasajja ku mitendera egy'enjawulo wamu nabo bonna abalina obuvunaanyizibwa mu bukulembeze mu Buganda naddala abaami b'amasaza abakiise mu lukiiko lwa Buganda luno olukulu wamu n'akakiiko k'ebyensimbi. Nzikiriza nga ni wamu ne kabineti mbeebaza olw'omulimu omunene gwe mukoze okuwabula, okulungamya n'okukwata ensimbi mu Bwakabaka wamu n'okukuuma ekitiibwa kya Namulondo. Tusiima nnyo okwerekereza obumalirivu wamu n'empereza y'omutindo eragiddwa nga tuteekateeka alipoota eno gy'ennyanjula olwaleero. Alipoota eno erimu bino wammanga: okwejjukanya ku byenfuna nga bibadde mu mwaka gw'ebyensimbi oguyise 2018-2019, ey'okubiri alipoota ku nnyingiza n'ensaasaanya ey'Obwakabaka ogw'ebyensimbi 2018-2019, ekyokusatu ebyenkizo ebituukiddwako mu bufunze mu mwaka gw'ebyensimbi gwe tumazeeko, ate ey'okuna ebiteekeddwateekeddwa okukolebwa mu mwaka gw'ebyensimbi 2019-2022, n'ekisembayo okwanjula embalirira y'ennyingiza n'ensaasaanya ey'Obwakabaka ey'omwaka ogw'ebyensimbi 2019
kumbiri abiri. Kwa wange speaker, nga sinaba kwa njure ya Buganda, angeli yo mwaka kwenye sinje kutambu de. Nzikirizano kureyevyo, ibadde umu byenfuna mu bufunzo bwe kitalo nga ntandikira mawanga agenja ulo nadala munsi yonna kubanga embeera ebyenfuna munsi yonna erina akakwate kanene ku nteekateeka yaffe. Ebyenfuna munsi yonna byongedde okukula wabula ebitundu ebimu bibaddeko emabega. Okutwalira wamu wabaddewo okufuna okunafuizibwa mu butale bw'ensimbi naddala mu Bungereza ne mu Bulaaya, enkyukakyuka mu nkola ebyokusuubulagana ate n'embeera ebyenfuna mu China. Ebbeeyi y'amafuta ebadde ebuukabuuka okuviira ddala mu mwezi gwa Muwakanya 2018. Kino kivudde ku bungi bw'amafuta ku katale, amateeka agateekeddwawo n'obukwakulizo ku mafuta agafuluma mu Iran, ate n'okwekengera okulinnya kw'obwetaavu bwagwayo mu maaso. Ate obunkenke bwa gavumenti ya Amerika mu nkomerero y'omwaka 2018 nawo bwatwataganya embeera y'ebyenfuna nga bagaddewo ofiisi zaabwe. Oweekitiibwa Speaker, amawanga ag'omuliraano mwetuli mu mukago gwa East African Community wamu n'amawanga amalala mwetuli mu kitundu ekimanyiddwa nga Great Lakes Region, tetuyinza gabuusa maaso kubanga ebigenda mu maaso mu mawanga agogo gonna agatulinaanye biba n'akakwate ku bitukwatako mu mawanga ag'omuliraano. Okweyongera mu byenfuna mawanga agatulinaanye kubaddewo mwaka gw'ensimbi oguwedde nga bikulembeddwa Ethiopia, neddirwa Tanzania, Djibouti, Rwanda ne Kenya mu nsengeka eyo. Okuvunuka embeera y'ekyeya mu mawanga agatulinaanye n'eyaffe eyakose nnyo amawanga mu kitundu kino mu mwaka gw'2017 kiyambye nnyo mu kuzengula ebyenfuna mawanga gano naddala mu byobulimi n'obulunzi. Mu mawanga nga Egypt ne Ethiopia, ensimbi esigiddwa mu nguudo n'ebintu ebirala ebigasa omuntu wa bulijjo wamu n'okweyongera kwa bannansi abalina obusobozi okwetusako ebintu byabwe eby'enjawulo kyongedde nnyo okuyitimusa ebyenfuna mu mawanga agabiri. Obugulumbu mu ggwanga lya Southern Sudan bulina kinene kye bukoseza ebyenfuna mu kitundu kino era nga y'ensi ezinze okusera mu byenfuna ku zitulinaanye era naffe neetukwatako. Biseera ebyokumpi obutundu 7 ku buli 10 buli mwaka okuva olutalo lw'omunda lwatandika mu mwaka gw'2013. Kino kivudde Southern Sudan okubeera eggwanga erisinza okukola obubi mu byenfuna mu buvanjuba bwa Afrika. Oweekitiibwa Speaker, nga mpumbawumba ku nsonga y'embeera y'ebyenfuna nga webadde mu bitundu eby'enjawulo mu nsi yonna, nzikiza nkomewo wano okwaboobwe n'okoleyo ebitonotono bye tuyiseemu mu mwaka gw'ebyensimbi 2018 2019 mu ggwanga lyatu Uganda. Mu myezi 12 egiyise, sente zaffe eza shillings tezinabuuse nnyo, zinabuuse obutundu 3 ku buli 10. Naye tulowooza nti kino kiseera kireeteddwa okweyongera ku bungi bw'emmere twalina enkuba ku mulundi guno. Wabaddewo n'okweyongera ku nsimbi ezikuŋŋaanyizibwa ku misolo obutundutundu 15 mu mwaka guno oguweddeko ebyensimbi 12-18 nga baakuŋŋaanya obutabalika 24. Naye kye tulina okutegeera, wadde ssente eziyingizibwa zeyongedde, naye n'ebbanja erutubanjibwa ng'eggwanga likula buli lutya era nga kati liri ku buwumbi 12 obwa ddoola. Ebyensimbi byakula ebitundu 6, naye obutundu 6 ebyensimbi byagango okukula kyaleetebwa okuteeka ssente mu nguudo, amasannyalaze wamu n'emirimu gy'amafuta. Wadde ekyo kiri bwe kityo,
Na yo buavu, mubantu, bo tebukende de. Awamu bwe yonge de, kubanga abantu watasubula kuyingiza syringes. Enkumi nyamu binabuli lunaku. Mu Uganda ya tweno, bali nge bitundu kumi na musambu kubichikumi. Katibali ya bitundu tundu, abiri muchimu kubichikumi. Kama wange speaker, obwaka baka, bwate kateko kuyingiza obumbi chenda mukaga, nobu kadebina muata nombu tano, umuako kwebien simbi okuweddeko, ngaziva kubumbi nkaga mubu biri, nobu kadebuna mutano mchenda, ezo mwaka ugwa biri kumi na musambu, biri kumi na mnana, ndeke teno ya raga okwe yongira mnyengiza kwa bitundu wa sambu tano, bogera genyo mwaka ugo, ugwa biri kumi na musambu, biri kumi na mnana. Mungeri ye mtu wate kateko kusasanya uumbiche na mukaga nobu kadevi na mkumi na msambu. Kumitemu ejenja ulo. Ngero muendo guno, gwara ga ukwe yongira mkusasanya kwa bitundu bisatu, asatu mukaga ulichikumi. Ninesanyo, okwanjula uruchiko luno, uwechitibwa speaker wa muno Obuganda abo nanti, mwaka kwe bie simbi, bili kumi na mna, bili kumi na muenda, tuasobula, okuyingiza, obuumbi chikumi mumu nana nobu kade lukaga mkumi na busatu. Okuva kwezo obuumbi chenda mumu kaga zituwa tese tese. Chino chatu wade okulinya kuno mnyingiza kwa bitundu kumi na butano kumbali na jetu waina. Okulinya mnyingiza okusinga kuvude munteka teka zobu waka waka, okuteka we nkola gane nunji, neba na mikago, betulina, ate nukusikiliza haba pia kutuwega tako, na daramu mwaka mwetu watu jaguliza jubileo, we miaka wini mweta nungasawa saja alikunda mlondo. Tuateka teko kusasanya obu umbichenda mukaga, nezi guamu, na yoro kuro bulunji mnyingiza, tuwako sobu umbichikumu munana nezi guamu, kirungi okumanya nti emirundi egisinga bannamikago mumala kukiriziganya w'ensimbi ze baleese we zigenda okukola. Kale wadde waliwo okulinyisa mu nnyingiza era twafuna ebimu obutakolebwa kubanga tebyali mu ebyo osanga bye twakiriziganyako ne bannamikago ng'obwakabaka. Owekitiibwa speaker, ebikulu ebyagendera mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi oguweddeko byali bingi. Naye nzikiriza olw'obudde, tunokoleyo ebyo ebyenkizo. Nga bwe tulaze wammanga, nga bwe ngenda okwanjula wammanga, era nga biruŋŋamizibwa Ssemasonga ettaano wamu ne Namutayika gwe tugoberera. Kansooke ne Ssemasonga esooka okunyweza okukuuma n'okutaasa Nnamulondo. Mirimu mingi ejakolebwa era mwalimu eja Nnamulondo. Okuteekateeka jubileo emyaka 25 nga Ssaabasajja atudde ku Nnamulondo era emikeere gyali makula nnyo. Okuteekateeka amazaalibwa ga Baffe ag'emyaka 64 gali ga kitiibwa. Okuddaabiriza twekobe n'okuteekamu ebikozesebwa era nga kati Ssaabasajja akoleramu emirimu gye. Okuddaabiriza olubiri lwe bamunaanika wamu n'olubiri lw'enkoni kwatandikibwako newankubadde tekunnamalizibwa naye ebikoleddwako mu kiseera kino biweesa Nnamulondo ekitiibwa. Omulimu okuzzaawo muzibwazaalampanga gugenda mu maaso era mu kiseera kino eddaali lyaggwa nga n'omulyango bwanga gumaliriziddwa. Tuwangudde misango mingi egisoba mu 20 egiwawabiddwa kabaka wamu n'obwakabaka naddala omusango gwo gw'omwami Male Mabirizi. Okuddaabiriza Butikkiro n'okuteekamu ebikozesebwa kwaggwa ffeeza esooka era kati Katikkiro asulamu era akoleramu n'emirimu gye emirala. Katikkiro asisinkanye abantu bangi ab'enjawulo omuli abaka b'amawanga ag'enjawulo mu Uganda ng'ekigendererwa kunnyikiza nsonga za Buganda gye bali
Onkola gana wakati wa kabaka na bakulembeze abensikira no bitundu bya Uganda bilala kunywezeddwa era twenyigira ko mu mikole ejimu ejja obwakabaka obulala mungeri ye musaba sajja ayunza obwakabaka n'obukulembeze obwensikira no mawanga amalala nga agegana aga sante asante hene enambika yensonga z'abagenyi mu bwakabaka Kingdom Protocol Manual yakolebwa era neyisibwa cabinet netuka newa Ssaabasajja Kabaka obukulembeze mu mbika Ssaabasajja alambudde embuga n'obutaka ekyukankiyiteko mangu Katikkiro akyogeddeko olukiiko lw'abataka abakulu ab'obusolya bateekateeka ekyoto mu lubiri e Mmengo era kino bakikola buli mwaka kyali kirungi waliyo enkiiko n'ensirika z'abataka ezaategekebwa abataka bakyalira bazzukulu baabwe abali ebweru wa Uganda mu Bulaaya okubalambika ebigenda maaso ate era abataka b'obusolya mu mwoleso gwa Buganda buli mwaka bakukozesa okusomesa bazzukulu okwongera okumanya ebifa ku bika byabwe ugabana obuyinza mu nkola ya federo yesema songa ey'okubiri obukulembeze mu gavumenti ez'ebitundu bwongedde okutereezebwa wamu n'okwongerwamu amaanyi bafuna enkiiko ensirika embalirira eya buli mwaka ate n'okulambulwa minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu n'okubaluŋŋamya mu nzirukanya y'emirimu olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu lwategekebwa essaza lyange ejenva ery'ekyaggwe lye lyawangula ekikopo ekyo enteeka za luwalo olwo zongeruddamu amaanyi n'ensimbi eziyingizibwa mu mwaka zeeyongera okuva ku z'omwaka guli ensisinkano n'abakulembeze wamu n'abantu ba Ssaabasajja mu saza gagebweru wa Buganda zikoleddwa nga kino kyongedde okulungamya abantu ba Ssaabasajja biki ebife ne waffe okubanja gavumenti federo n'ebyaffe n'okwongera okusomesa abantu kukoleddwa andi kyobanja kyowola otudde okibanja oyimiridde okukuuma ettaka ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda yese masonge y'okusatu mapu ya Buganda yaddamu okutereezebwa n'etongozebwa Ssaabasajja Buganda Land Board eyongedde okulungamya abantu ba Ssaabasajja ku nsonga ezikwata ku busenze ku ttaka ly'obwakabaka nga bakulizibwa okwewandiisa okuwandiisa ebibanja byabwe era nga kino kikoleddwa n'emitala w'amayanja Buganda Land Board ng'eyita mu nkola ya LAFI Lease Access Financing Initiative nga bakolagana ne banks ez'enjawulo nyingi ddala enkola eno esobosezza abantu okufuna ebyapa lease ku bibanja byabwe nga banyweza obusenze mu mwaka guno banka bbiri ya Stanbic ne Finca zayingira mu nkola eno nga zigatta ku ndala zonna nga Sendale Bank, Mutinde Bank, Pride Bank, Housing Finance, Post Bank, Finance Trust, Bulade, Equity, ne Global, ne Globetrans Financial Services, wamu na Letshigo, ne ndala. Era bw'oba oyina akawunti mu banka ezo ng'oli ku ttaka lya bene, kyangu nnyo okufuna ekyapa mu nkola eya LAFI. Enkola ya kyapa mu ngalo yagenda maaso ate yayongerwamu n'ekirungo wansi w'enkola ya kyapa Jubileewo. Era nga mu kiseera kino abantu ba Ssaabasajja abeewandiisizza ne bafuna ebyapa basukka mu 15,000. Okukola obutaweera okuddabula ebyenfuna bya Buganda okusitula omutindo gw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo nga tutumbula ebyobulamu ebyenfuna n'ebyenjigiriza byebino ebitone byetutuuseeko okuzimba n'okulabira ebizimbe omulimu
mugo kuzimba ekizimbe ndiwulira ekyemi alireta no kumbuga yegombole Makindye gutandikiddwako ekizimbe ky'obusuubuzi egombolola ye Makindye mutube esatu yaddaabirizibwa era manyi Haji Ssemambo musanyufu wakakati ewesiddala ekitiibwa omulimu gw'okulabirira ebizimbe eby'obwakabaka ebyenjawulo gutuukiriddwa nga mulimu Mengo Court Bulange eno we tuli ku mbuga n'ebirala okulaakulana n'okusiga ensimbi mu bufunze kampuni y'empuliziganya ya K2 yadda ku mpewo ng'ejjudde ng'era erimu ebikolebwa ebigiwa essuubi mu kiseera kino osobola okukolerako ebintu bingi omuli okweyunga ku mitimbagano internet ate nga internet lumamyo ya 4G okuweereza n'okufuna ensimbi okukozesa emikutu egyamukwanira wala social media platforms okukozesa essimu yo mu mawanga amalala ag'ebweru roaming bw'oba otambudde ne w'oba wa wonna osobola okuba nga okuba kati omukutu kasooka guddako gulina bakasitoma abasukka 35,000 era nga tuluubirira akakadde kamu omwaka guno we gunaggwerako ennyumba kwezaana mu emu ezaazimbibwa omwaka guli kweyongeddeko 22 mu projekiti ya Mirembe Villas ekigo nga zimaliriziddwa era nga mu kiseera kino abasulamu beeyongedde obungi mu kiseera kye kimu omulimu gw'okuzimba ssemaduuka gagadde mu kifo ky'ekimu abasulamu ge banaakozesa gutandise era kugenda bukwakku amazzi g'olwendo gaatandika okutundibwa era gayayanirwa nnyo mu katale obwakabaka Ssaabasajja yasiima bugule emigabo gya First Insurance Company FICO mu CBS ebitundu 17 era gyamala okugulwa kati obwakabaka bukunuukiza kumpi ebitundu 7/10 ng'emigabo gyayo mu CBS ebyenjigiriza ekizimbe Kabaka Mulondo kyamalizibwa era ettendekero lya Ssaabasajja lya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education kiriko emyaliiro mukaaga okuli ebifo ebitendekerwamu abayizi 25 era Ssaabasajja yakibakwasa ng'ekirabo kya Jubireewo era kati abayizi bagenze beeyongera mu ttendekero lya Fede. Buganda Royal Institute yategeka amatikkira era abayizi abasukka 15 amaze okutendekebwa mu misomo egy'enjawulo baatikkirwa Ssaabasajja yabatonera n'entambula eya bbaasi etwala abayizi 7 ate mu ssettendekero erya Mutesa the First Royal University nayo amatikkira agabayizi 12 gaakolebwa era omukolo gwali muyitirivu nnyo senkulu omupya vice chancellor yali omwogezi omukulu ku mukolo ogwo bwenzijukira era ndowooza we bamutokotera era ssettendekero ono yassa ku mutindo ebifo ebiyigirwamu abayizi okuli studio efumbiro n'ebyempuliziganya n'ebibiina byadda ku mutindo Mutesa the First yafuna senkulu omujja era nga oyo ono ye Profesa Vincent Kakembo yali senkulu eyo mu University ye South Africa basale obwakabaka nga buyita mu ministry evunaanyizibwa ku byenjigiriza bwongedde ogaba basale era basale 12 zaagabibwa mu primary 3 mu secondary ate mu ssettendekero ne Buganda Royal Institute basale 6 twongedde okubunyisa ebibuuzo bya BECO Buganda Examination Council
vyo kwege zamu, moke kizamu, mugwanga lionna. Omukolo gwa Brush Fest, katikila guoge deko, era gwali wo, saba sajja, na wa abawa angulo ebirabo byabwe mukuteka teka abana okufuna ebitone ebirungi abasinga bakwasibwa ebirabo byabwe nga biri mu 2 June 2019 ebyemizannyo ekikopo kyompira gwa masaza kamanga akyogeddeko nnyo nambole yaboga ne basibira abalabi ebweru era Buddu wadde yafuba nechu saba kipe mirundi ena mu penalty eraba juangula abe singo ekikopo kyompira gwebika zongedda mu amanyi eranga ku mwaka oguwedde zawangula ekika kyenkima ekikopo kyompira gwamatikkira nakyo kyategekebwa wakati wa singo ne kyaddondo singo ya kiwango era Ssaabasajja n'abasiima olw'okuwangira emirundi emingi emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja gyategekebwa bulungi era ng'abaddusi baasoba mu 6,000 abagyetabamu empaka z'amaato zizzeemu okutegekebwa era empaka z'amaato ez'omwaka guno zaali mu June zaali Nabugabo Sand Beach mu ssaza lya Ssaabasajja e Buddu era essaza ly'e Buddu lyafuna ekikubagizo ne liziwangula emizannyo emirala nga volleyball, golf ne rugby empaka zaagyo zitegekebwa naddala nga tujaguza amazaalibwa wamu n'amatikira ga beene nga ntuuze ku bavubuka tabamiruka bavubuka yategekebwa ali n'obukulembeze bwa bavubuka bwongedde okutereezebwa era nga bakulembeze abapya batuuziddwa wamu n'olukiiko lwabwe mugatta lukulirwa omwami Pade Ssenkungu Kiganda wategeddwawo ensirika ez'enjawulo ez'abavubuka mu Buganda okwongera okubangulwa mu bintu ebitali bimu olukiiko luno lwasaba nnyo Cabinet efune avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka era abaddewo mu byensimbi omwaka oguwedde Principal Youth Officer omwami Hassan Kiyemba era emirimu agitambuza enkola ya FISA Tereka Siga yagunjibwawo era ebibiina by'abavubuka 25 mu mwaka gw'ensimbi oguggwako biguddewo akawunti mu ssuubiryo za Mbogo Sako okusobola okweterekera ensimbi n'okusiga mu mirimu gyabwe gye bakola CBS Powesa enyikizza enkola y'okutendeka abavubuka nga bayita mu nkola ya Youth Community Based Vocation Training entegeke yakozesa y'okukola ebyemikono mu bavubuka Namulondo yakwatagana n'ekitongole kya gavumenti kya Private Sector Foundation ne bafuna ensimbi ne batendeka abavubuka mu mirimu gy'okuzimba n'okusiga langi 8 nga babatendekera mu ttendekero lya Ssaabasajja erya Buganda Royal Institute okugaggawaza n'okusitula ebyenfuna by'abantu ba Ssaabasajja omwoleso gwa CBS Powesa gweyongeddemu ebbugumu gumala ennaku 7 era ne mwaka oguwedde gw'ebyensimbi gwategekebwa wankulu ku 10 kisaawe era ne gujjumbirwa nnyo omwoleso guno gulimu ebintu bingi nnyo ebiraga nti abantu bafaude mu kwekubagiza beeyi yaabwe ku bye bakola omwoleso gwa Buganda Expo gwategekebwa era nga ku mulundi guno gwalimu ebyobulimi n'obulunzi obwegasi n'obutale wamu n'ebyobulambuzi Sako omuli CBS Powesa subiryo za Mbogo Sako wamu ne Buladde zongedde okuweereza abantu ba Ssaabasajja era ng'okugaziya ensawo y'ebyensimbi kugenze bulungi maaso ogeza CBS Powesa Sako eyina ebibiina ebisukka mu 15,000 ng'era n'abantu abalinamu za akawunti bakunukiriza 5,000 ng'abantu abaganyulwamu
nga bakunukiriza kakadde we twogerera kati ebyobulamu obukadde 494 ezaakuŋŋaanyizibwa okuva mu misinde gy'amazaliwa ga Ssaabasajja Kabaka zaakozesebwa okugula ebikozesebwa mu kukebera obulwadde bwa nnalubiri wamu n'okwongera okubunyisa enjiri eri abantu okwekebeza newaabwe balina okugenda okubudaabudibwa. Ensiisira 12 ez'ebyobulamu zaategekebwa wakati wa Kabaka Foundation n'Obwakabaka era abantu abasukka 200 be bafunye obujjanjabi mu ndwadde ez'enjawulo. Twongedde amaanyi mu kubunyisa enjiri y'obulwadde bw'ekibumba wamu ne Mukenenya nga Ssaabasajja obulwadde bwa Mukenenya ye musaale mu nsonga eno. Ebyobulimi n'obutonde bw'ensi twongedde okugaba endokwa z'emmwanyi mu bantu ba Ssaabasajja era nga mu mwaka guno oguweddeko ogw'ebyensimbi tugabye endokwa obukadde 324,410 era gye zigabiddwa ziragiddwa ku lutimba awo amasaza n'ebyalo gye zigabiddwa. Ate era okuzaaziza ensigo z'emiti gya muwogo kwongeddwamu amaanyi mu bitundu bya Buganda ebimu. Ebyobulambuzi, ebyobuwangwa n'ennono. Ebibumbe ku Royal Mile byongeddeko era nga mu kiseera kino biwera 24. Katikkiro akola omulimu mulungi nnyo okusaba abatanateekako bateekeko. Okumaliriza master plan ya Buganda Cultural Village, master plan yaggwa era kati tugenda giteeka kulaba nga giteeka mu nkola egenda okulaga ekyalo ekya Buganda bwe kyabanga edda. Ate n'enteekateeka Nnamulanda master plan y'okulaakulanya ennyanja ya Kabaka nayo yawedde. Kkooti ya Kisekwa eyongeddwamu amaanyi okulambula ebifo by'obuwangwa n'ennono kwakolebwa kwakulembera Ssaabalangira ne minisita w'ennono n'ekina ky'olulimi Oluganda kyakola ekijjulo era kiddukanya bulungi emirimu gyakyo. Awo baminisita abakyala baaliira wansi abaami ne batula okugya ekifaananyi eky'Omuganda nga bwe yaliiranga ku lujjuliro. Ssaabasajja alamudde ku misango mu bika abakyala n'ekikula ky'abantu. Tawamiruka w'abakyala yategekebwa mu Hotel Africana era Ssaabasajja ye yamuggalawo. Olunaku lw'abakyala lwategekebwa mu Buddu era lwajambira nnyo kwaliko n'okujjanjaba. Olukiiko lw'abakadde olunaku lw'abakadde lwakuzibwa n'enkiiko z'abaana mu Buganda zaalondebwa era ne zitongozebwa. Okulaakulanya embeera z'abantu ne bulungi bwansi. Enkola ya bulungi bwansi eyongeddwa amaanyi nga tukolaganye wamu n'ebitongole bya gavumenti eya wakati. Obwakabaka ne bannamikago aba Habitat for Humanity wamu ne Housing Finance Bank bwatongoza enkola y'okuzimbira abantu abeetaaga okubeerwa nga batandikira mu ssaza erya Ssebwana erye Busiro. Enju zino tezizimbibwa bantu baavu, zizimbibwa bantu abeetaaga okubeerwa kubanga obwavu si bwansikirano. Obwavu osobola obuvaamu bw'oba oyagadde era Obwakabaka bulina enteekateeka z'okugya abantu mu bwavu ng'emmwanyi. Emmwanyi terimba, Subidio Sacco, CBS Poesa, pulogulaamu nnyingi zetwagala zijja abantu mu bwavu naye abeetaaga okubeerwa nga ne bw'oteekawo enkola ng'eyo tebasobola kuzenyigiramu. Zatongozebwa mu Busiro, enju ya bisenge 4 erimu kaabuyonjo wamu n'ekinaabiro, eriko kaabuyonjo wabulu n'ekinaabiro. Enju eyo emalawo obukadde 2 era enju eyo tusuubira ndijja kubeewedde
butuna tukira kumatikira twa omwezi gumwo kuzimbwa omwami yalonde bwabami basaba sajja okufuna enjweno ye Haji Abu Baker Sentongo omwami ono aina abana 10 nomukyala naye yamenye ku omugongo tasobola na kutula wadde okuyimirira kale bwetubeera abantu bwe bati kitufuula abantu era kireetawo obuntu bulamu abantu ba Ssaabasajja bafuna amazzi amayonjo nga tukolaganira wamu ne banywanyi ba Farewells of Life enzizi ezaasimibwa zaali 2 eza nayikonto ezaamalawo obukadde 49 era ebyalo mwezaasimwa byebiwaggulu obwakabaka bwetaba mu ttabamiruka wa Buganda bumu Buganda Diaspora Day yategekebwa enkuuka ya CBS yategekebwa era nga gwe gwali omukolo ogufundikira ebijaguzo bya Jubileewo eby'emyaka 25 okusibulula abasiraamu kikolewa buli mwaka era kuno kyakolebwa baganda baffe abaisiraamu ne basuubirirwa ku mbuga ey'emmengo kama wange speaker nzikiriza kati nyanjule embalirira n'enyingiza n'ensaasaanya y'obwakabaka y'omwaka ogw'ebyensimbi 2019-2022 naye nga sinajanjula nga bulijjo nzikiriza mu bufunze soke kube ttooki mu byenfuna bya Uganda kubanga byankizo nnyo ku byenfuna by'obwakabaka gavumenti ya Uganda egenda teeka essira ku bintu bisatu okugaziya ebyenfuna y'eggwanga ng'eyita mu makolero okuzuula n'okukozesa ebyobugagga eby'omu ttaka n'okukuma obutonde bw'ensi ate ekyokusatu okusobozesa abasuubuzi ne bannamakolero nabo bonna abalina emirimu gye bakola egizimba eggwanga okufuna ensimbi ze bakozesa ku magoba amasaamusaamu awo embalirira y'eggwanga ya Uganda bwesibidde kwegyoteeka essira ate gavumenti ya Uganda bweti bwetunuulidde okutwala ebyenfuna bya Uganda mu maaso gavumenti ya Uganda okusinga etunuulidde bino wammanga ebitaano ng'ebinaagiyamba okutumbula ebyenfuna by'eggwanga lyaffe eddembe obutebenkevu enfuna ennungi wamu ne namula y'amateeka ennungi amasannyalaze mu ggwanga agesirika ate agasoboka entambula y'okumazzi wamu n'okuzimba emikutu egy'empuliziganya abakozi abalamu abayigiriziddwa n'okutendekebwa obulungi ate n'empeereza ennuŋŋamu eya gavumenti etuukana n'obwetaavu bw'abantu beetwala gavumenti ya wakati bweti bwegabanyiza ensimbi mu mbalirira y'omwaka ogujja oweekitiibwa sipiika obutabalika 32 n'obutundu 7 gavumenti zeetesetese okusaasanya omwaka gw'ebyensimbi guno era nga zino mwe muli n'okusasula amagoba ku nsimbi ezeewolebwa ekireeta vunya mutima kwe kubeera nti waliwo okweyongera ku nsimbi ezigenda mu kusasula amabanja wamu n'awangoma ku ezo sente zeyongedde okuyingira kweyongedde 25% n'akatundu kamu ku buli 10 mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogujja era okusasula ebbanja ku nsimbi ezigenda osaasanyizibwa mu mbalirira tugenda twala 10% ku mbalirira y'eggwanga ebirawo gavumenti byeteeseteese okusaasanyako ensimbi eziwera byebyokwerinda era nga muno mulimu obutabalika kamu n'ekitundu ak'ensimbi za Uganda nga kukosebwa okugula ebyokulwanyisa wamu n'okuteekateeka abaserikale n'ebiringa ebyo ebyentambula n'emirimu nabyo byongedde
ugereke kwa nsimbi nyingi iranga esira ya kuteke wa kukola kilomita ruenda eze ngundo zimuasa njala ngazi mvitundu vyo kusimu wa mama futa wa mune vyo bulambuzi no gazi yevisawe vye nyonyi no kuzo uja kampuni ye nyonyi ye gwanga urugudoro gwali yomuka wa mune ntambla yokumazi mumbalira ya gwanga government bino yabijeko omusoro ebyuma ebisunsula omuchere ebomba ezifuira ennimiro eddagala lyabantu eitakolebwa mu gwanga ebikozesebwa mu kusomesa okubala wamu n'ebyemikono mathematical ne geometry sets nga bisubirwa wabweru wa Uganda ebyuma ebikozesebwa mu kubajja nabyo byajiddwako omusolo ebyuma ebyokya loading n'ebisuubirwa wabweru w'eggwanga naye nga byakozesa mu kusomesa ebya science byajiddwako omusolo kikulu nnyo sipiika abantu basaabasajja okwetanira okugenda okugula ebbomba zino ezifuuyira n'ekigendero ky'okwongera ku makungula gaffe amasomero gaffe gasaanidde okukozesa omukisa guno ogula ebikozesebwa mu kusomesa abayizi okubajja n'okwokya woldingi n'ebiringa ebyo tuteekeddwa okukozesa omukisa guno okulungamya abantu baffe basobole okuganyulwa mu bintu ebyo ebigiddwako omusolo kino kikulu nnyo nebo bamusuubuzi bw'osuubula bino ebitaliko omusolo cash flow yo oba esente z'okozesa ofiisa awoko okusinga okusuubula ebiriko omusolo olumu gwe weewola okusasula emisolo egyo ate gavumenti mu mbalire n'empya etaddewo erinyisiza emisero ng'ekigendererwa kwe kukuuma n'okukulaakulanya amakolero ga wano okufaananako nga gavumenti ya President Trump wa America mu mbalire y'omwaka guno eya Uganda gavumenti eyongeza emisolo ku bintu Uganda byalinako enkizo era ebikolebwa wano kino kintu kirungi nnyo kubanga omuntu wa wano abadde talina kyakkola nga enkoko eziriibwa mu mawoteri ezimu ziva South Africa omubisi gw'enjuki guva Buwalabu ennyama kaawa amajaani nga bigulwa kuva bweru wa Uganda ate nga tubikola wano kubanga sipiika gavumenti bw'ekola bweti ffe ng'abakulembeze mu bwakabaka kitukakatako okukunga okuwagira wamu n'okumanyisa abantu ba Ssaabasajja Kabaka emikisa gino obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu nteekateeka nga CBS Powesa omwoleso gwa Buganda ogwo ogw'Expo Ministry of Legacy wamu ne Bukadev tugenda kusaasaanya n'okuwagira wamu n'okukunga abantu ba Ssaabasajja okwongera amaanyi mu kukola n'okufulumya ebintu gavumenti byongezaako emisolo okutangira ebintu ebyo obutaleetebwa mu Uganda ate n'okwegaziiza mu katale ak'omunda okuwagira kuno kwa mirundi ebiri okusooka emisolo egivudde ku bitundu 25 negidda ku bitundu 35 mulimu dole z'abaana tukole dole z'ebyayi mulimu ebikolebwa mu nnyaanya eddagala ly'amannyo ebisiigibwa ku migaati siyaji enviri n'obukowekowe obujingirire ebyabakyala ebyali bebongeza omusolo amadirisa enzigi ebyo byonna ebikozesebwa mu kukola enzigi n'amadirisa n'ebibajja ebirala omusolo bagwongezeddwa ebikozesebwa mu kukola emigaati ne keeki amatundubaali ebikozesebwa mu kupakira ebyamaguzi omuli box ensawo amakeesi n'empapula ebikozesebwa mu kulanga ebyamaguzi omuli n'ebifaananyi ebisiige ebiwunde n'ebikube ebipande ebikozesebwa mu kusomesa giriisi bulangiti emifaliso n'ebigenda mu mifaliso ebyuma ebikuŋŋaanya
noku ongeza amasanyalaze ebyo byongeze dua omusoro kuva ku bitundu 25 ku 10 oluwa ku bitundu 35 ku 10 ate bino wamanga bye byongeze dua okuva ku bitundu 25 kutoka ku bitundu 6 obumonde wamuno nebirale bikolewa mu bumonde obuzungu ngojeko ensigo kakati okubireta wano sasa omusoro ebitundu 6 ku 10 amazi agokunywa ng'olwendo wamu n'omubisi ogunywebwa olwendo bwobona olujja Kenya ojja sasa ebitundu 6 ku 10 omubisi gw'enjuki bagwongeza nagwo kawa n'amajaani entangawuuzi jamu n'ebirala ebiringa ebyo ennyama yonna ey'ente embizzi endiga mbuzi emuli n'ey'enkoko nayo eyongezeddwa ebitundu 6 ku 10 bweba wagijja bweru obutungulu katungulu cumu n'ebiringa ebyo kabirenga binyogezeddwa era nabyo bijja kugibwako omusolo ebitundu 6 ku 10 siyaji w'emigaati n'ebirala ebiri mu kiti ekyo ng'entungo ense nayo byongezeddwa butto akoleddwa mu nsigo za pamba ne butto omulala yenna akolebwa mu nsigo naye ayongezeddwa pawuda akolebwa mu kooko n'ekyokunywa ebirimu ebikoleddwa nga birimu kooko biskwiti ebikolebwa mu nnyaanya ebikookooma ebizungu n'obusenya amannyo ebitabo ebiwandiikwamu wamu n'ekkalaamu eza bwino ebyo byonna byongezeddwa omusolo okuva ku bitundu 25 okutuuka ku bitundu 6 awo nno waliwo omukisa gw'amaanyi eri abantu baffe naddala abantu abagenda mu CBS Poesa Fair mulabira ddala nti ebintu ebisinga abantu baffe babikola bino kati tulina obazaamu amaanyi n'obawagira bafune atakatale kawana abantu kwe badde batwala okuva ebweru Oweekitiibwa Speaker, omulamwa gw'omwaka gw'embalirira y'omwaka guno ogujja tujja kugutambuliramu okumala emyaka esatu egidirira okutuukira ddala omwaka ogusembayo gwa namutayiika gugamba nti okutumbula embeera z'abantu wamu n'ebyenfuna byabwe ekipimo ky'enkulaakulana gross domestic product oba GDP kitulaga bulaza eggwanga bwe liyimiridde mu bugagga so kipimo ekiraga enkulaakulana y'embeera y'abantu ba bulijjo ekifumo ekituufu kyandibadde human development index kuba kituwa omukisa okwebuuza buli lunaku embeera y'abantu ba buganda gye balimu mu byobulamu mu byenjigiriza mu byenyingiza yaabwe okuva mu bye bakola wamu n'eddembe olw'okwesalirawo olw'enkulaakulana ya buganda tuba tupimira mu nkyuka ya mbeera z'abantu ba buganda n'ebyenfuna yaabwe so si ku GDP ekula obutundu 6 ate abantu ne bakka ebitundu 21 biki ebiteekeddwako essira mu myaka gw'ebyensimbi 2019 2023 Oweekitiibwa Speaker, okwawukanako n'amakampuni g'ebyobusuubuzi agatunuulira ekintu ekimu eky'okukola amagoba obwakabaka essira bugenda kukulisa ku bintu bisatu era nga bino ebisoosowaziddwa mu myaka egisigadde egya namutayiika nga bino wammanga okukuuma okutaasa n'okutumbula ebyobuwangwa n'ennono kubanga bino bye bitufuula kye tuli bye tufuula abaganda ekyokubiri kwe kusuula embeera z'abantu ba buganda mu byobulamu n'ebyenfuna nga tuyita mu kuzuukusa okuwagira abantu ssekinnoomu n'abo abeegassa awamu okubakunga okubeerako kye beekolera ekikyusa embeera zaabwe mu byenfuna nga bakozesa emikisa wamu n'emiwaatwa egiriwo okwetaasaako
n'okwe tusako obulamu obulungi. Ekyokusatu, okutandikawo n'okulaakulanya makampuni g'Obwakabaka okusofula ensimbi eziwanirira ebisoosowaziddwa ebibiri ebyo waggulu ebisooka waggulu, kuba twetaaga ensimbi okutuukiriza okukuuma n'okutaasa Nnamulondo ali n'okukyusa embeera z'abantu. Kale ekyokusatu ky'okulaba nga ebitongole by'Obwakabaka bivaamu ssente ezisaanidde okutuukiriza ebyo ebisoose waggulu. Biki ebitunuuliddwa okutwala ebyenfuna n'enkulaakulana y'abantu mu maaso mu mwaka gw'ebyensimbi 2019-2022? Obwakabaka bugenda kwesigama nnyo ku bintu bitaano nga tutunuulira n'okutuukiriza enteekateeka zaffe ez'okutumbula ebyenfuna wamu n'okulaakulanya abantu ba Buganda, era nga muno mulimu ekisooka, okwongera amaanyi n'okunyikiza amakampuni ag'ebyobusuubuzi wamu n'amakubo agatandikiddwawo, ng'ekiruubirirwa kwe kulinnyisa ensimbi ezibivaamu. Tutandiseewo amakubo mangi n'amakampuni mangi twala kulaba nga twongeza ku nsimbi ezibivaamu. Ekyokubiri, okugaziya n'okwongera okuteekawo enkola ennungamu mwe tuyita okukalagana ne bannamikago okusobola okutuukiriza ebigendererwa byaffe mu byenfuna wamu ne mukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja. Tufunye nnyo bannamikago era tukoze ebintu bingi nnyo okukyusa embeera y'abantu ba Ssaabasajja. Ekyokusatu, okwongera okulungamya amakampuni agatandikawo Obwakabaka okulaba nga gaddukanyizibwa bulungi wamu n'okukola amagoba. Kikulu nnyo amakampuni gano ogawagira okuddukanyizibwa obulungi gasobole okuvaamu amagoba agasaanidde. Ekyokuna, okwongera obuyiiya nga tukolagana ne bannamikago okusobola okwongera ku nnyingira y'ensimbi mu ggwanika omuli investment. N'ekyokuna ne kisembayo, okuwagira n'okubiriza abakyala n'abavubuka okutereka, okufisa, okutereka n'okusiga ensimbi mu bintu ebiyamba okukyusa obulamu bwabwe. Kamange Speaker, tusuubira okuyingiza 12,000 n'obukadde 79 ekijja okuba nga kyongeddwamu obutundutundu 26 okuva ku mwaka gw'ebyensimbi gwe tumazeeko. Ebigenda okusinga okuyingiza ensimbi kuliko bannamikago, tubazuddemu ekyama era nabo batuzuddemu ekyama mu ngeri gye tutambuza emirimu gyaffe. Abatweyunira okulagana naffe n'okukuza enteekateeka eziba zisisinkanye mu ndowooza nga tutumbula embeera z'abantu wamu n'ebyenfuna byabwe. Ebyettaka wamu n'ebyamawulire nabyo bisiddwako essira. Ku ludda lw'ensaasaanya, ensaasaanya ebaliddwa erinnya okuva ku 18,669 okutuuka ku 12,564. Bino bye bitundu 9 ebyennyongereza. Ebyokwekulaakulanya n'okusiga ensimbi, okutumbula ebyenjigiriza mu Buganda, okugaggawaza n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu, ebyobulimi n'obutonde bw'ensi wamu n'ebyempuliziganya bye bigenda okusinga okusaasaanyizibwako ensimbi. Ebinaakolebwa nga bwe bulambikiddwa mu mbalirira ey'omwaka ogujja byesigamiddwa ku nnamutayika gye tuliko kati y'omwaka 2018-2023. Bino bye byenkizo mu bingi bye tuteeseteese okukola wammanga. Okusereka Muzibwazaala Mpanga wamu n'okumaliriza omulyango ogwa wankaaki, okulwanyisa obwavu mu bantu ba Buganda nga tuyita mu kwola ensimbi mu nkola ey'obwegassi, nga tuyita mu bina byaffe ebya CBS Poesa Sacco, Subiryo Zambogo Sacco, Bulade Financial Services n'ebirala mu nkola eyakola fisa tereka siga, okuzibira abantu ba Ssaabasajja abeetaaga okubeerwa amayumba
Okuandisa ofisi ya bannamateeka wansi wa ssaabawoleza mu kibiina kya Uganda Law Council. Okugezesa enkola yatubeere balamu nga tutandika n'abakulembeze mu Bwakabaka ku mitendera egimu. Okuzimba enzizi z'amazzi amayonjo 10 mu masaza g'Essingo ne Buweekula nga tuli ne bannamikago aba Wells of Life. Okutandikawo Buganda Medical Stores mu lugendo oterekanga eddagala n'ebikozesebwa mu kujjanja abantu baffe. Okumaliza ekizimbe Ndiwulira mu ggombolola y'e Makindye mu tube 3. Okwongera okugaba bursary eri abantu ba Ssaabasajja nga ku mulundi guno tuteesezza n'okunoonya scholarships ezewere wa Uganda. Okutandika olupapula lw'amawulire gambuze olw'okumutimbagano mu kitundu ku mikutu mukwanira wala mu mwezi gwa Muwakanya omwaka guno. Mufuze speaker nanzikirira okulambulako akatono kw'ebyo bye mpandiise era ngenda kutambulira mu ssemasonga mu bufunze nga ntuukiridde okumaliriza nti mu kunyweza ssemasonga eziko y'okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Nnamulondo tusaba obuwagizi era tulina essuubi ne minisita w'ennono n'obuwangwa ne Katikkiro ne bonna tugana nabo nti muzibu azala mpango ono aserekwe kubanga munda awedde era essuubi erisooka lyatuuse dda mu Masiro. Tujja kujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wamu n'amatikkira okumaliriza omulimu gw'okuddaabiriza olubiri lwe Bamunaanika wamu n'olubiri lw'Enkoni. Olubiri lw'Omunaanika lwatandikiddwako olufaanana oluti naye tusuubira olumaliriza oluddaabiriza wamu n'olw'Enkoni. Okutwala mu maaso omulimu gw'okuddaabiriza ennyumba bujja bukula e Kasubi Masiro giraba ekutte mu 2004. Okuwandiisa ofiisi ya Ssaabawoleza kyogeddeko. Okulondoola emisango gyonna egiri mu kkooti egyawaabirwa Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka n'ebitongole by'Obwakabaka. Okulondoola ku nsonga z'ettaka wamu n'ennongoosereza ezireetebwa gavumenti eya wakati we zituuse n'amateeka amalala agaleetebwa mu Paalamenti nga gakosa oba gasomoza Obuganda. Okuteeka mu nkola ennambika y'abagenyi ey'Obwakabaka eyayisibwa. Ssemasonga ow'okubiri gwe gabana obuyinza mu nkola eya federo. Okwongera okubanja gavumenti nga tutudde oba tuyimiridde ya Uganda federo ate n'ogisomesa abannayuganda bonna. Okulambula n'okulondola emirimu magombolola wamu n'amasaza. Emisomo eri abakulembeze ku nkola ey'omulembe omujja ejagenda mu maaso. Enkiiko wakati wa Katikkiro, baminisita, abaamasaza, abaamagombolola n'abaamakamaka abalala nako kugenda kwongerwamu amaanyi. Ensirika z'abambi b'amasaza n'abaamagombolola zigenda kutojjera. Wajja kuwayo olusirika lw'abakiise b'olukiiko. Engendo mu bitundu bya Buganda ebiri wabweru wa Buganda wamu n'engendo wabweru wa Uganda okunyweza obukulembeze zijja kukolebwa. Okukuba ekitabo ky'omulembe mu Buganda, Buganda eggumidde, tusuubira mwaka gw'ebyensimbi ono kijja kukubibwa okwongera okulambika Buganda eggumidde. Okuteekateeka olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu, enteekateeka za luwalulwo okwongera okukula n'okwongeramu ebirungo era kino kitandikiddewo. Ssemasonga ey'okusatu, okukuuma ettaka ebyaffe okunyweza entalo za Buganda. Tujja kugenda mu maaso okwongera okuwandiisa abantu abali ku ttaka lya Ssaabasajja nga tukolagana ne bank ez'enjawulo mu Lafi n'obutali ya Lafi abazze kinnoomu. Okupunta ettaka ery'enkizo ery'Obwakabaka okusobola okukolerako emirimu egitali gimu. Okwongera okugoberera n'okubanja ebyaffe tetujja kuweera era minisita w'emirimu gy'enkizo yatandikiddewo. Ssemasonga ow'okuna,
okukola obutaweera okuddabula ebyenfuna bya Buganda n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo nga tutumbula ebyobulamu ebyenfuna n'ebyenjigiriza. Ekisooka kwe kuzimba n'okulabira ebizimbe. Tugenda kumaliriza ekizimbe ekyo ndiwulira mu mwaka gw'ebyensimbi guno e Makindye eky'emyaliro etaano. Tujja kugenda mu maaso okuddaabiriza embuga eno n'ebizimbe era eby'Obwakabaka. Tugenda kumaliriza enteekateeka oboolyawo n'okutandika okuzimba ekizimbe eky'obusuubuzi ku ssaza e Kasangati. Tugenda n'okumaliriza n'okukola enteekateeka oboolyawo n'okutandika okuzimba ekizimbe eky'obusuubuzi ku ggombolola e Katabi. Okulaakulanya n'okusiga ensimbi. Bwe tuba tukola ebizimbe bino, amagombolola, embuga z'Obwakabaka zisigalawo ne zirongoosebwa. Naye ne zifuna ensuku ezinazitwala mu maaso. Mu kulaakulanya n'okusiga ensimbi, Ssemaduuka mu Mirembe Villas agenda kumalizibwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno, atandika okukozesebwa, ate era tujja kwongera n'okuzimba amayumba amalala mu Mirembe Villas. Okuzimba amayumba ag'ensimbi ensaamusaamu e Ssentema, tusuubira enteekateeka zijja kugguka mu mwaka gw'ebyensimbi guno nga zikulembera Buganda Land Board. Okulaba nga obungi bw'amazzi g'olwendo agafulumizibwa geeyongerako alina okugatuusa ku bantu kwongerwamu amaanyi. Okumaliriza omulimu gw'okuwandiisa n'okutandika Buganda Coffee Company eneesuubula emmwanyi mu mwaka gw'ebyensimbi guno tusuubira nti kijja kukolebwako. CBS okugula emmanduso oba transmitters ne antennas empya esobole okwongera ku maanyi g'amayengo. Kino kitandikiddwako. Ate n'okutandika olupapula lw'amawulire gambuuze ku mikutu mikwanira wala mu mwezi guno ogenda okuddako. Ebyenjigiriza, Ministry y'ebyenjigiriza egenda tandika amasomo amapimpi mu matendekero gaffe aga Mutesa the First Royal University ne Buganda Royal Institute. Nga tutunuulidde amasomo mu by'okulima, nga bagenda tandika n'okusomesa abaana okuva n'olusoma olw'omwaka gw'ebyensoma ogujja. Ndowooza gwa Septemba oba Agosto. Amasomero g'ebyemikono gakwongeramu amaanyi ng'omulimu guno gugenda kukulirwa Buganda Royal Institute, eteekateeka ettabi ly'e Kazo wamu n'okwongera okutereeza enzirukanya ya Kasawo Business Institute. Okutendeka kw'abantu mu bitundu byabwe nakujja kugenda mu maaso mu by'emikono wansi ya project ya CBS Poesa kujja kugenda mu maaso nga n'ekigenderera kye kutendeka n'okubangula abantu abatannafuna mukisa kusoma mu masomo ag'enjawulo binaabayamba okubaako kye bakolera ne bafunamu ensimbi. Amasomo gano mulimu okubajja, okukanika pikipiki, obugaali n'emmotoka, okufumba emigaati, okwokya ebyuma n'ebyenviiri, okuyunga amasannyalaze, okusiba n'okuyunga endabirwamu, okuba amatafaali, obuzimbi n'okusiba tayiro n'amayinja. Enteekateeka eno ejja kuwagira nnyo abaana abateyunudde nnyo okusoma masomo nga bwe tugamanyi mu masomero gaffe. Era projekiti ya CBS Poesa ejja kubeeranga gye bagenda osomesa ebintu bino mu byalo. Okwongera omuwendo gw'abayizi mu matendekero g'Obwakabaka ebitundu 15 ku buli 10. Okwongera okugaba bbaasale eri bantu ba Ssaabasajja, era ku mulundi guno twezesese n'okunoonya scholarships wabweru wa Uganda. Ebyemizannyo, okutema empenda okulaba nga ebisaawe omuzannyirwa emipiira gy'amasaza nga birinyisibwa ku mutindo, era ekisaawe ky'e Lugazi ekizimbibwa Obwakabaka nga bulugana ne FUFA n'ekinakisunga ekizimbibwa Obwakabaka nga bukolagana ne ttiimu y'ekyetume bye lugenda okutandikirako mu maka g'ebyensimbi.
Ejeje tume, sechibobo ne timi echakwe, fave echakwe, sade otula gen, ngiri jisoburo kula. Tulemoku okera bogez, ngaba ama saza amalala. Okogere virungo, wamuno mutindo, mundiruka ye chikopo, guama saza, gompira guama saza na ugwevika. Emisinde jamazari wakasaba sajia, ejigenda, jigenda juu kongere wa muamani, na leje miyake nkaga mwe tano. Ngatubu hilo kufuna abadusi, emituwaro kumi, murundi yoko. Nemi za nye mirala, ngepa kaza amato, echiguo, ezo kubaga, rugby murugani tunafuna linya, okuuga, neyo jia kongere wa muamani. Abavubuka uteka tabami duka wavubuka agenda kongerwa mu ebirungo okusinzira ko yabaddewo okulambula wavubuka masaza wamu na matendekero okumaliriza ebbago erungamya enteekateeka y'okukwatamu ensonga za bavubuka Buganda Kingdom Youth Policy okuwagira obwegasi n'obulimu bavubuka nga tuyita mu nteekateeka za investment clubs ezimu weziri zeetaaga kuwagirwa kuddamu maanyi na kutuukira ku biruubirirwa okugaggawaza n'okusitula ebyenfuna by'abantu ba Ssaabasajja ngao tulabye mu mbalire y'eggwanga nti misolo girinnye ku bintu bingi tuluubirira okwongera ebbugumu mu poesa okwagazisa abantu ba Ssaabasajja okwettanira okweterekera n'ekigenderera eky'okusiga ensimbi n'okwekulaakulanya poesa ewezezza emyaka kkumi era ng'essira essinza liteeka Busiro, Kyaddondo, Buddu ne mu bitundu ebitonotono abawali abagezi ba CBS tulina enteekateeka okulinyisa poesa mu Buganda yonna omwezi gwa poesa gugenda kwongerwamu ebirungo era abo bonna abalina bye bakola nga biri mu butale buno obwongezeddwa emisolo tulabe nga basula omutindo gwabwe basobole okwenyigira mu kisoogo oguzzeewo omwezi gwa Buganda Expo gugenda kwongera okutumbulwa ebyobulimi obulunzi n'obwegasi nabyo byongeremu amaanyi wamu n'ebyobulambuzi okulwanyisa obwavu mu bantu ba Buganda nga tuyita mu kwola ensimbi mu nkola ey'obwegasi nga tuyita mu saako zaffe kugenda kugwezebwamu amaanyi wamu n'okuteeka obutale obwannalubabwe ku mbuga z'obwakabaka abantu baffe bafuna obutale batundira ate nga tubakunganyizaawo nga basobola basobola batukako mangu ebyobulamu ekitongole kya Buganda Medical Stores kigenda kutandikirwa mutunaku kumiranga eddagala n'ebikozesebwa mu kujjanjaba abantu ba Ssaabasajja okutuusa obujjanjabi ku bantu ba Ssaabasajja nga tuyitamu nteekateeka y'ensira z'ebyobulamu okwongera amaanyi mu kubunyisa enjiri y'obulwadde bwa ekibumba wamu ne mukenenya mu programu y'abasajja n'abalenzi okwenyigira mu kulwanyisa mukenenya okugezesa enkola y'okujjanjaba abantu ba Ssaabasajja mu nteekateeka tubeere balamu nga tutandikira ku bakulembeze b'obwakabaka mitendera egimu ebyobulimi n'obutonde bw'ensi tujja kwongera amaanyi mu nteekateeka y'emmwanyi terimba naddala okulaba ng'omutindo gw'emmwanyi ezinogebwa n'okusunsulwa gukuumibwa okukifuula ekyoluwalo okusimba emiti mu buli mukolo ogw'obwakabaka nga tuyita mu minisitule ya butonde bw'ensi n'obulimi ebyobulambuzi obuwangwa n'ennono mu mwaka gw'ebyensimbi guno wadde tusobodde kufuna nsimbi zimala Lusaka lwa Namasole tujja kufuna ensimbi ezizimba bugwe ku Lusaka lwa Namasole Bumbu ekibiina ky'olulimi Oluganda
chine teka teka kugulao amatabi mumasaza ne mumatende kero akachiko koruchika kenononobu wangwa kaine teka teka kulambula ebifo byennono ebyenkizo kyokka kajatandika umwezi gwa September okumanya embeera entuufu ebifuno gye birimu bataddewo wano ongolusaka lwa Namasole Bumbu bigo bya Mugenyi Nyinze Walusi Nambi Sese Kibulala Manyoga Seka Bowa bino basobole kikola mu bbanga lya myezi esatu mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogutandise okwongera ku bulungi bw'ebibumbe by'ebika ku luguudo Kabaka njagala mu kiseera kino ebika biri mu nabyo bimaze okuteekawo ebibumbe tusuubira nti ebisigaddeyo obw'omwaka guno binerwanako okudabiriza empuku mu lubiri empuku gye bayita empuku ya Amin awamu n'ekifo Kabaka Muteesa II we yabuukira byombi byakolebwako ekitongole kya Buganda Heritage and Tourism Board okuzimba ekkaddiyizo Buganda Museum nga Ssaabasajja we yalagira okuteeka Royal Mile Carnival oluliko lw'abataka olukulu lujagenda mu maaso okutegeka ekyoto mu lubiri e Mmengo okulambula obutaka kw'ebika nakwo kwagenda mu maaso tulina essuubi era ne Katikkiro tukakasiza Ssaabasajja yasiimye okwongera okulambula obutaka bw'ebika nga bw'anaaba nga asiimye abakyala n'ekikula ky'abantu Tawamiko wabachara ajja kutegekebwa unakuruwa wabachara mbuganda, luankizo lujja kutegekebwa na unakuruwa wabakade lujja kuzibwa. Wechipia wajja kubeya kutegeka omusomo gw'abaami, Men's Forum, kukuzizo obutabanguko mumaka, gender based violence, sirimu n'ebiringa ebyo. Abaami bwe batuyita mbadde mbasaba tujje mu lukiiko luno, tuwulire abakyala bwe batuwaayiriza. Ebyokulaakulanya embeera z'abantu ne bulungi bwansi. Tujja kutwala mu maaso enteekateeka z'okuyamba abaana abawala abafunye embuto nga tebanatuuka wamu n'okukosebwa obusamba tuko mu maka nga tubatendeka mu bintu ebisobola okubayamba okweyimirizaawo n'okukola okusalawo okulungi mu bulamu bwabwe nga tuyita mu program ekulibwa CBS Powesa gye bayita Bonga Girl Child Empowerment wansi wa project ya CBS Powesa tusubira okutwala mu maaso enkola y'okutandika ebifo omuyigirizibwa abaana abato nursery section mu makolero mu masomero ag'enjawulo ng'ekigendererwa ky'okuwa omusingi omugumu abaana bamemba ba CBS Powesa abatalina busobozi kuwa baana baabwe bato ensoma ey'omutindo ogusaanidde enkola eno eyitibwa Early Child Care Education Program era nayo egenda kukulirwa CBS Powesa enkola ya bulungi bwansi yakutojera era ne bannamikago bakwongerwa tugenda kuzimba enzizi eza nayikondo 10 masaza gasingo ne buwekula nga tuwamu ne bannamikago baffe aba World of Life tugenda mu maaso okuzimbira abantu ba Ssaabasajja abeetaaga okubeerwa amayumba nga tukolaganira wamu ne Habitat for Humanity International mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogujja tugenda kuzimba ennyumba zino mu masaza mukaaga omuli Busiro gye twatandikidde Kyaggwe Buluuli Kyaddondo Buddu Mawokota ne Ssingo omwaka guno omwaka gw'ebyensimbi okujjira tujja kuzimba aganaba gasigaddeyo amasaza ago ennyumba zino tezizimbirwa bantu banaku kubanga obwakaka bulina program ez'okujja abantu mu bwavu nezizimbibwa abantu abeetaaga okubeerwa the destitute nga tebasobola kwenyigira mu program ez'enkulaakulana naye programu eno
yoku zimbira abatako kubira mayumba ejja kuwanga omukisa omuntu omu okuva makago nga muvubuka okutendekebwa mu byemikono n'okuwa ebitandikirwako nga amaze okutendekebwa bw'asobola okudda okuyamba amakago. Naye tusuubira nti ennyumba zino abalala bajja zirabirako batutuukirire tubazimbira amayumba mu bukadde abiri nga tulina Habitat for International. Oyinza okuba ne sente ze n'alaba ennyumba n'agyegomba n'agamba nti bwenzi baba mugenzimbira tulina enteekateeka eyo nga tulina Habitat for Humanity International okuzimba abantu abana babazirabiddeko ng'ekyokulabirako nga balina ensimbi. Kale bw'oba eyo ng'oli Bulaaya ng'oyazimbira mukadde w'ennyumba bwetyo ey'essente esamusamu enkola eno ejja kuba ewagira enkola eyo. Nga maliza semasonga ey'okutaano, okunyweza obumu bw'abantu ba Buganda, okwasaganya abantu basaabasajja ababeera ebweru wa Buganda kw'okulina kugenda mu maaso, okukola ebintu ebitugatta ng'abaana b'enda ya Nakalama bijja kugenda mu maaso era nga byongeddwamu ebirungo omwe muli ogeza okusibulula baganda baffe Abayisiraamu ne bannyinaffe, enkuka ya CBS, obusiiki matikkira, ekivvulu oba kanivo ku Royal Mile n'ebiringa ebyo ebitugatta awamu nga tebitwawulayawula. Wekitiibwa Sipiika nga mpumbawumba, abakiise tukkiriza nti bingi Obwakabaka bye byegwanyiza okutuukiriza naye byonna tetusobola bikolako mulundi gumu. Naye nga bwe twateekateeka namutayiika w'emyaka 2018-2023 era nga twalambika bulungi ebisoosowaziddwa na biki ebinaakolebwa mu myaka egy'enjawulo, ne kuno guno tunokoddeyo ebyo ebisooka okusinziira ku nnyingiza enaefunibwa. Wekitiibwa Sipiika, nzikiriza nkozesa omukisa guno nziremu nate okwebaza abaami ba Ssaabasajja ku mitendera gyonna, ebitongole n'amakampuni ag'Obwakabaka nga bano bonna babadde basaale mu kulagana n'emisolo ebyensimbi okulaba ng'Obwakabaka bubangawo amakubo agatuusa mu nsi ensuubize. So nga tetusuuliridde ebyobuwangwa n'ennono zaffe nga tweyongera mu maaso kukyusa embeera z'abantu ba Buganda wamu n'okuwagira nyaffe Uganda. Bunnayuganda mwenyumiriza era nga tugabana kyenkanyi ku bugagga bwanyaffe Uganda, tusaanidde okukwasiza awamu era buli muntu kinnoomu yeetaagibwa, teri ateetaagibwa. Kino si kye kiseera eky'okwekotoggera oba okukkaatiriza n'okwekwasa obusongasonga naddala ebyebufuzi, wabula okulubira okwegatta n'okukolera awamu okusobola okutuuka ku buwanguzi. Wekitiibwa Sipiika, nnyanjulidde eri olukiiko embalirira ey'omwaka 2019-2022. Embalirira eno ab'ekitiibwa abakiise b'olukiiko luno bagyekenneenya ne bagikubako ebirowoozo n'okuwabula, era lukiiko commission n'egiyisa wamu ne kabineti y'Obwakabaka nayo n'egiyisa. Olukiiko luno mu kiseera kino ndusaba okufuna embalirira eno era n'ogikakasa ng'embalirira y'Obwakabaka entongole y'omwaka gw'ebyensimbi 2019-2022. Ayi Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka.